Musabiti eno mu programu ya fene ekiri ewala empendu za fe yatusembereze byawano mu Uganda. Leero nga tukuzama tikira ga mukama waffe saba sajja kabaka empologoma ya Buganda Segwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri nenjagala nkuweba kabaka ba Buganda bonna mu luse luno oluliko olulamula kaakano. Kabaka omubereberye ye kabaka Kato Kintu Ssaalongo. Ono nno ateeberezebwa okulamula Obuganda awo wakati w'emyaka egya 12 ne 13. Kabaka Kato Kintu yeddirako ku mpologoma, ne yeddirako ku ngo, era ne yeddirako ku mbwa. Kaddulubaale we ye yali nnambi nnantu ttululu ow'engeye. Bakatikkiro be kwe kwali Kisolo ow'Eŋŋonge ne Kakulukuku ow'Olugave. Kabaka Kintu ekibuga ky'ekikulu ye kikuba magonga mu Busujju. Kabaka wa Buganda owookubiri mu luse luno oluliko kaakano ye Kabaka Chwannabaka oba Chwannabaka ng'abasinga bwe bamuyita. Ono yalamula Obuganda mu myaka gya 13. Kitaawe ye Kabaka Kato Kintu Ssaalongo. Ate nnyina Namasole ye nnambi nnantu ttululu ow'Engeye. Kaddulubaale we ye Nnakku ow'Effumbe. Ate Katikkiro we ye yali Walusimbi ow'Effumbe. Kabaka Chwannabaka oba Nabaka ekibuga ky'ekikulu yakikuba Bigo mu Busiro, songa ennyumba ye yagituuma Bugunya. Kabaka owookusatu ye Ssekabaka Kimera wa Kyama. Ono yalamula Obuganda awo wakati wa 1374 ne 1404. Kitaawe ye Mulangira Kalemeera Omutikkiza Nkumbi, omwana wa Kabaka Chwannabaka. Ate nnyina oba Namasole ye Wannyana ow'Enseenene. Kaddulubaale we ye Namagembo ow'Embogo. Kabaka Kimera ekibuga ky'ekikulu yakikuba Masanafu mu Kyaddondo. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Bakatikkiro be kwaliko Walusimbi ne Bakitunda nga bombiriri baali bafumbe. Omulongo we yamutuuma Lukungo. Kabaka owookuna ye Ssekabaka Ttembo. Ono yalamula Obuganda awo wakati wa 1404 ne 1234. Kitaawe ye Mulangira Lumansi, omwana wa Ssekabaka Kimera. Songa nnyina oba Namasole ye yali Nattembo ow'Emmamba. Kaddulubaale we ye yali Najjemba ow'Eŋŋonge. Era Kabaka Ttembo ekibuga kye yakikuba ku lusozi Ntinda. Ennyumba ye yagituuma Kiryokyembi. Songa Katikkiro we ye yali Kiridde ow'Ekkobe. Kabaka owookutaano ye Ssekabaka Kiggala Mukaabya Kungubu. Yalamula Obuganda okusooka wakati wa 1234 ne 1264. Ate n'oluvannyuma wakati wa 1284 ne 1294. Yalamula emirundi ebiri kubanga Obwakabaka yasooka n'abuvaako kyeyagalire ng'agamba nti akaddiye ennyo nnyo. Kyokka ate gwe yabuwa n'amusooka okusomoka ate n'abuddako. Kabaka Kiggala Mukaabya Kungu. Kitaawe yali Ssekabaka Ttembo. Ate nnyina Namasole ye yali Najjemba ow'Eŋŋonge. Ekibuga kye yakikuba Kitala. Ate ennyumba ye yagituuma Nkokonjeru. Omulongo we yamutuuma Lutimba. Songa Katikkiro we ye yali Kasongovu ow'Emmamba. Kabaka ow'omukaaga ye Ssekabaka Kiyimba. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1264 ne 1284. We ye yali Ssekabaka Kiggala. Ate nnyina Namasole ye yali Nabukalu Nabbuto ow'Olugave. Kabaka Kiyimba ekibuga kye kyali Mpummudde. Ennyumba ye yagituuma Konkome B. Omulongo we n'amutuuma Wamala. Katikkiro we ye yali Ntege ow'Effumbe. Kabaka ow'omusanvu ye Ssekabaka Kayima. Ono yalamula Obuganda awo wakati wa 1494 ne 1524. Kitaawe ye Mulangira Wampamba Serumirabikizi, omwana wa Ssekabaka Kiggala. Ate Namasole we ye yali Nakayima ow'Obutiko. Kabaka Kayima ekibuga kye yakikuba ku lusozi Nanziga. Ennyumba ye yagituuma Kinnya kya mu Mulyango. Ate omulongo we n'amutuuma Katabaazi. Bakatikkiro be kwaliko Sendikaddiwa ow'Enseenene ne Walugali ow'Olugave. Kabaka ow'omunaana ye Ssekabaka Nakibinge Omulwanyammuli. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1524 ne 1554. Kitaawe ye yali Ssekabaka Kayima. Era Namasole we ye Nababinge ow'Emmamba. Ekibuga kye yakikuba Bbumbu. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Ate omulongo we n'amutuuma Lukubeggu.
Kabaka Nakibinge bakatikkiro be kwaliko Kagali ow'Envuma ne Kalumba ow'Effumbe. Kabaka ow'omwenda ye Ssekabaka Mulondo. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1555 ne 1564. Kitaawe ye Ssekabaka Nakibinge. Ate Namasole we ye yali Namulondo w'obutiko. Kabaka Mulondo ekibuga kye yakikuba ku lusozi mitwe ebiri. Ennyumba ye n'agituuma Kiryokyembi. Omulongo we n'amutuuma Makozi. Ng'ate Katikkiro we ye yali Ssekajja ow'Envuma. Kabaka ow'ekkumi ye Ssekabaka Jjemba. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1564 ne 1589. Kitaawe naye ye Ssekabaka Nakibinge. Ate Namasole we ye Najjemba ow'Engonge. Kabaka Jjemba ekibuga kye yakikuba mu bango. Ennyumba ye yagituuma Bagamba Munyolo. Omulongo we n'amutuuma Waziba. Songa Katikkiro we ye yali Busungwe ow'Engeye. Kabaka wa Buganda ow'ekkumi n'omu ye Ssekabaka Ssuuna Omuberyeberye. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1584 ne 1614. Kitaawe era naye ye Ssekabaka Nakibinge. Namasole we ye Nassuuna ow'Emmamba. Kabaka Ssuuna Omuberyeberye ekibuga kye yakikuba ku lusozi Jjimbo. Ennyumba ye naye yagituuma Bagamba Munyolo. Omulongo we yamutuuma Ssekinyomo. Songa Katikkiro we ye yali Kisolo ow'Enseenene. Kabaka ow'ekkumi n'ababiri ye Ssekabaka Ssekamaanya. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1614 ne 1634. Ono kitaawe ye Ssekabaka Mulondo. Ate Namasole we ye Nakku ow'Effumbe. Ssekabaka Ssekamaanya ekibuga kye yakikuba Kkongo Gye. Ennyumba ye n'agituuma Kiryokyembi. Omulongo we n'amutuuma Nnomerwa. Songa Katikkiro we ye yali Kisolo ow'Enseenene. Kabaka ow'ekkumi n'abasatu ye Ssekabaka Kimbugwe. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1634 ne 1694. Kitaawe ye Ssekabaka Ssuuna Omuberyeberye. Ate Namasole we ye Nalugwa ow'Endiga. Kabaka Kimbugwe ekibuga kye yakikuba ku lusozi Bugwanya. Ennyumba ye nayo yagituuma Bugwanya. Omulongo we yamutuuma Kyakulumbye. Songa Katikkiro we ye yali Kamegere ow'Effumbe. Kabaka ow'ekkumi n'abana ye Ssekabaka Kateregga. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1694 ne 1674. Kitaawe ye Ssekabaka Ssekamaanya. Songa Namasole we ye yali Nabuuso n'Abagereka ow'obutiko. Kabaka Kateregga ekibuga kye yakikuba ku lusozi Lugeye. Ennyumba ye yagituuma Nakangu. Ate omulongo we n'amutuuma Waziba. Katikkiro we ye yali Kamegere ow'Effumbe. Kabaka ow'ekkumi n'abataano ye Ssekabaka Mutebi Omuberyeberye. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1674 ne 1688. Kitaawe ye Ssekabaka Kateregga. Ate Namasole we ye Namutebi ow'Emmamba. Kabaka Mutebi Omuberyeberye ekibuga kye yakikuba ku lusozi Maguluka. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Ate omulongo we n'amutuuma Waswa Kasibwe. Katikkiro we ye yali Musezi ow'Effumbe. Kabaka ow'ekkumi n'omukaaga ye Ssekabaka Jjuuko. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1688 ne 1689. Kitaawe naye ye yali Ssekabaka Kateregga. Ate Namasole we era ye Namutebi ow'Emmamba. Kabaka Jjuuko ekibuga kye yakikuba ku lusozi Ngalamye. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Ate omulongo we n'amutuuma Lukubeggu. Bakatikkiro be baali Wannanda ow'Obutiko ne Mulwana ow'Engonge. Kabaka ow'ekkumi n'omusanvu ye Ssekabaka Kayemba Nantabuulirirwa. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1689 ne 1704. Kitaawe naye era ye Ssekabaka Kateregga. Songa era Namasole we naye ye Namutebi ow'Emmamba. Kabaka Kayemba ekibuga kye yakikuba ku lusozi Lunnyo. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Omulongo we n'amutuuma Lukubeggu. Bakatikkiro be ye Kisiki ow'Obutiko ne Lugwanyi ow'Effumbe. Kabaka ow'ekkumi n'omunaana ye Ssekabaka Tebandeke. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1704 ne 1724. Kitaawe ye Ssekabaka Mutebi Omuberyeberye. Songa Namasole we ye yali Nabukalu Nabbuto ow'Olugave. Kabaka Tebandeke ekibuga kye yakikuba ku lusozi Bundeke. Ennyumba ye yagituuma Kannyakassasa. Omulongo we n'amutuuma Nnomerwa. Songa Katikkiro we ye yali Mujumbula ow'Effumbe. Kabaka wa Buganda ow'ekkumi n'omwenda ye Ssekabaka Ndawula Kanaakulya. Ono nno yalamula Obuganda wakati wa 1724 ne 1734. Kitaawe ye Ssekabaka Jjuuko. Ate Namasole we ye Nandawula Kabeŋŋano ow'Enseenene. Kabaka Ndawula Kanaakulya ekibuga kye yakikuba ku lusozi Lubaga.
Enyumba ye yagituuma Kasajja Kaali Wano. Omulongo we n'amutuuma Lukenge, nga Katikkiro we ye yali Nsobya ow'Effumbe. Kabaka wa Buganda wa 20 mu Luseke akano olufuga ye Ssekabaka Kagulu Tebuukyereke. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1734 ne 1736. Kitaawe ye Ssekabaka Ndawula, ate Namasole we ye Naggujjo w'Enjovu. Kabaka Kagulu Tebuukyereke omukambwe, ekibuga kye yakikuba ku lusozi Bulizo. Enyumba ye yagituuma Kasajja Kaali Wano. Omulongo we n'amutuuma Kyafu Butuka, songa Katikkiro we ye yali Kojjaawe Entambi ow'Enjovu. Kabaka wa Buganda wa 21 ye Ssekabaka Kikulwe. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1736 ne 1738. Kitaawe era naye ye Ssekabaka Ndawula, ate Namasole we ye yali Nakikulwe Namirembe. Kabaka Kikulwe ekibuga kye yakikuba ku lusozi Kibibi. Ennyumba ye yagituuma Ndigalya Madda. Omulongo we yamutuuma erinnya erya Luwungwe, songa Bakatikkiro be kwaliko Mawuba ow'Emmamba, saako Nakiyenje ne Nakikofu ab'Obutiko. Kabaka ow'22 ye Ssekabaka Mawanda. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1738 ne 1744. Kitaawe naye era ye Ssekabaka Ndawula, Namasole we ye Nakidde Luyiga ow'Engo. Kabaka Mawanda ekibuga kye yakikuba ku lusozi Katakala. Ennyumba ye yagituuma Kiryokyembi. Omulongo we n'amutuuma Ssembwa, songa Katikkiro we yali Sebanaakitta ow'Emmamba. Kabaka ow'23 ye Ssekabaka Mwanga Omubereberye. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1704 ne 1704 mu gumwa we watyo. Kitaawe ye Mulangira Musanje, omwana wa Ssekabaka Ndawula, songa Namasole we ye Nabulya Nnaluggwa ow'Endiga. Kabaka Mwanga Omubereberye yakisa omukono nga tannaba kukuba kibuga. Era ndowooza waliwo ebyenja okuleeteramu ebyafaayo ebyenjawulo ebya bakabaka bano mu maaso awo. Naye nga Katikkiro we owa Kabaka Mwanga Omubereberye ye yali Sebanaakitta ow'Emmamba. Kabaka ow'24 ye Ssekabaka Nnamugala. Ng'ono yalamula Obuganda wakati wa 1741 ne 1775, nga kitaawe naye era ye Mulangira Musanje, omwana wa Ssekabaka Ndawula. Kabaka Nnamugala ekibuga kye yakikuba Nansana. Namasole we ye yali Nabulya Nnaluggwa. Ennyumba ye yagituuma Kinnya Kya Mu Mulyango. Omulongo we yamutuuma Lukanga, songa Katikkiro we ye yali Kagali ow'Envuma. Kabaka ow'25 ye Ssekabaka Kyabaggu. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1775 ne 1778. Ng'ono kitaawe naye era ye Mulangira Musanje, omwana wa Ssekabaka Ndawula. Namasole we naye era ye Nabulya Nnaluggwa ow'Endiga. Kabaka Kyabaggu ekibuga kye yakikuba ku lusozi Lubya. Ennyumba ye yagituuma Bunnoonya. Omulongo we n'amutuuma Mutebi. Kabaka ow'26 ye Ssekabaka Jjunju. Ng'ono yalamula Obuganda wakati wa 1778 ne 1797. Kitaawe ye Ssekabaka Kyabaggu, Namasole we ye Nantezo ow'Enjovu. Jjunju ekibuga kye yakikuba ku lusozi Mugongo. Ennyumba ye yagituuma Kiryokyembi. Omulongo we n'amutuuma Tawutta, nga Bakatikkiro be ye Ssendegeya, Mayembe wamu ne Kagenda, nga bonsatule baali Bammamba. Kabaka ow'27 ye Ssekabaka Ssemakookiro. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1797 ne 1814. Kitaawe naye ye Ssekabaka Kyabaggu, ate Namasole we era naye ye Nantezo ow'Enjovu. Kabaka Ssemakookiro ekibuga kye yakikuba Kasangati. Ennyumba ye yagituuma Kiryokyembi. Omulongo we yamutuuma Lumansi. Bakatikkiro be kwaliko Nabbungo ow'Endiga, saako Ssekayiba Nnabembezi ne Kiyanza ab'Embogo, awamu ne Kaddu Wamala ow'Envuma. Kabaka ow'28 ye Ssekabaka Kamaanya Ssaalongo. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1814 ne 1832. Kitaawe ye Ssekabaka Ssemakookiro, ate Namasole we ye Ndwadde Ewazibwa ow'Enseenene. Kabaka Kamaanya yakuba ekibuga kye ku mutala Nsujjumpolu. Ennyumba ye n'agituuma erinnya Kasajja Kaaliwo. Omulongo we n'amutuuma erinnya Ssebukuule, nga Bakatikkiro be kwaliko Kaddu Wamala ne n'omulala Kikimpa ab'Envuma, saako Kafumbirwango ne Kimoga ab'Olugavu Ssebuko ow'Emmamba. Kabaka ow'29 ye Ssekabaka Kalema Ssuuna II Ssaalongo.
ono yalamula Buganda wakati wa 1832 na 1856. Kitaawe ye Ssekabaka Kamaanya, Namasole we ye Nakkazi Kannyange ow'Emmamba. Kabaka Ssuuna II yakuba ekibuga kye ku lusozi Mulago. Ennyumba ye n'agituuma Batanda Beezaala, ate omulongo we n'amutuuma Lumansi. Bakatikkiro be kwaliko Miga Ekyamye ow'Engabi, kyonno kikulu nnyo, ne Kayiira ow'Embogo. Kabaka wa Buganda ow'30 ye Ssekabaka Mukaabya kutta Kulimuuki wa Lugembe Muteesa omubereberye. Ono yalamula Obuganda wakati wa 1856 ne 1889. Kitaawe ye Ssekabaka Kalema Ssuuna II, ate Namasole we ye yali Muganzirwazza Omusubika ow'Enjovu. Kabaka Mukaabya wa Lugembe Muteesa omubereberye, ekibuga kye yakikuba ku Mutala n'Akatema. Ennyumba ye n'agituuma Muzibwazaala Mpanga. Omulongo we n'amutuuma amannya abiri, Ssebukuule ne Bakumba na Balamu. Bakatikkiro be kwaliko Kayiira ow'Embogo, Kisomose ow'Emmamba, Mayanja ow'Enkima, Mulera ow'Enjovu ne Mukasa ow'Omusu. Kabaka ow'31 ye Ssekabaka Basammulekkere Kiwamirembe Kirevu Ntende Mwango ow'II, ng'ono Buganda yabulamulira enfunda bbiri olw'ebizibu ebyagwira Obwakabaka bwe eby'okufuta bbalwako Omuzungu. Yabulamula wakati wa 1884 ne 1888, ate era n'abulamula wakati wa 1889 ne 1897. Kitaawe ye Ssekabaka Mukaabya wa Lugembe Muteesa omubereberye, ng'ate Namasole we Abisaagi Baagala Ayaze ow'Eŋŋonge. Kabaka Mwango II ekibuga kye yakikuba ku lusozi Mmengo, ennyumba ye n'agituuma Mukulu Attamakaage, omulongo we n'amutuuma Walujja. Bakatikkiro be kwaliko Mukasa ow'Omusu n'Apolo Kaggwa ow'Enseenene. Kabaka ow'32 ye Ssekabaka Kiweewa, ono yalamula Obuganda mu 1888. Kitaawe naye ye Ssekabaka Mukaabya Muteesa omubereberye, Namasole we yali Kiribakko ow'Emmamba. Kabaka Kiweewa bakatikkiro be yalina omunu eyali eno ennyonyi ntono ow'Endiga. Kabaka ow'33 ye Kabaka Rashid Kalema, ono yalamula Obuganda wakati wa 1888 ne 1889. Kitaawe naye yali Ssekabaka Mukaabya Muteesa omubereberye, Namasole we ye yali Ndibuwakaani ow'Emmamba. Kabaka Kalema katikkiro we ye yali Mugulumo ow'Enjovu. Kabaka ow'34 ye Ssekabaka Daudi Chwa II, ono yalamula Obuganda wakati wa 1897 ne 1939. Kitaawe ye Ssekabaka Mwango ow'II, ate Namasole we ye Mulungi ow'Engabi Omulanzi Ivalin Kulabako Maasombiri Omusubika. Kabaka Chwa II abaali bakatikkiro be ye Apolo Kaggwa ow'Enseenene, Ssemwem Kisosonkole ow'Enkima ne Matunuza Nsibirwa ow'Envuma. Kabaka ow'35 ye Ssekabaka Edward Frederick Luwangula Muteesa ow'II, ono yalamula Obuganda wakati wa 1939 ne 1966 Kawenke n'Obote lwe yabutabaala. Kabaka Muteesa ow'II bakatikkiro be kwaliko Matunuza Nsibirwa ow'Envuma, Samuel Wamala, Mike Ernest Kawalya Kaggwa ow'Enseenene, Paulo Kavuma ow'Engo, Mikaeli Kintu ow'Engo ne Joashi Mayanja Nkanji ow'Omutima. Kabaka wa Buganda ow'36 ye Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda aliko kaakano atulamula, Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi ow'II, alamudde Obuganda okuva 1993 okutuuka kaakano. Kabaka Mutebi ow'II bakatikkiro be yaakaba nabo kuliko Joashi Mayanja Nkanji ow'Omutima, Yozefu Mulwanya Mulise Mwogerere ow'Olugave, Danieli Muliika ow'Ennyonyi Namungona, Ambasada Manuel Ssendawula ow'Enseenene naye yakolako nga katikkiro, John Baptist Walusimbi ow'Effumbe ne Charles Peter Mayiga ow'Omutima aliko kaakano. Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'II Namasole we ye Kabejja Ssaala Nalule, ng'era ali mu kifundi kwe ekyo kaakano ye Maama Namasole Margaret Siwoza. Abugirizi wa Ssaalongo Emmanuel Ssekitoleko Ndiwulira Ssaabaganzi Kojja wa Kabaka Omukulu. Eno nno ye programu yaffe ekiri ewala. Yogaayoga nnyo Mukama wange Ssaabasajja Kabaka, yogaayoga Omutanda, yogaayoga okutuuka ku matikkira ago ag'omulundi ogw'28 olunaku olwaleero. Wanga alayi Ssaabasajja, ondabiranga ddala Mukama wange.